Ate ye omulamuzi wa jeno Yoweri Tivabura Museveni akutukide mudwaliro e Mulago. Ku PROJOURN Media moyo na jemusinzira okubanga ate ku mukutu kwe muli mbatumirako abantu baffe abali wano mu kibuga ekye Dubai n'abali Uganda n'abali wali ate Jordan abali mu Oman yonna jemusinzira Saudi Arabia tubagamba kyemukola kyamaanyi okubanga ate ku mukutu kwe muli mbagamba ekintu kimu gwe atanna subscribinga onyigena akade osobola okubanga ate updates zonna teziku itako ensonga ziba za mawulire eranga obutakulwisa ate waliwo omulamuzi wa jeno Yoweri Tibwabura Museveni omukulu amanyiddwa nga Rubby Aweri Opio ono mwatu eyali yaddusibwa saidi za wali Mulago omwezi oguwedde eranga abadde mu intensive care unit ate kigambibwa okuba nti asobodde okunga akutuka eranga esawa zino wenjogerera omukulu Alphonse Owiny Dollo avuddeyo nakakasa nga omulamuzi ono abadde ow'emyaka enkaga mu mwenda bwe yavuddeyo ate mwatu nabanga yasizza omukka gwe ogusembayo olunaku olwaleero kumacha tulize tulabe jeno Yoweri Tibwabura Museveni statement zagenda okuwa ku nsonga eno kubanga bano bebamu kubasajja be ate abaze bamubererawo naddala mu nsonga za kkooti era tuzze tumulaba mu nfunda eziwera ng'ono y'omu kubalamuzi ate abayimirirawo okubanga ate balemesa petition ya Bobi Wine yaleta okubanga ate eyitamu yadde omukyala oli omukyala Sarah Kisakye yavaayo n'abateekako embeera ate bone bongera okubanga bamuziyiza okukakasiza ddala nti Tibwabura akaluluko yakawangula naye ye yasobodde okubanga ate avambulamu obwenseno omukulu ono Justice Opio Aweri eranga fetugamba ekintu kimu ti omwoyo gwa mugenzi Katonda agulamuze kisa naye nga tetumanyi comment bantu ze bagenda kuwa kubanga abasajja bano ate mwatu babadde berisiza nnyo enkuuli naddala ate balemeza jeno Yoweri Tibwabura Museveni mu ntebe naye nga ku PROJOURN Media tugamba subscribing agwe omupya olikinge ate mwatu onyige nakakade tusobola okubanga ate tukuwa updates zonna zigenda maso mugwanga eria Uganda.